Ebya Rogers besanya eyakuba mukazi w'embooko n'okumwetolooza ekyalo ng'amulumiriza okubba embaata za waka bbiri n'azitunda tebinnaggwa abooluganda lw'omukyala bwe balinnye mu kyoto nga babanja besanya omuntu waabwe kuba bamunoonyeza buli wamu ababuze. Emboozi eno twasooka kugikulaga ng'ennaku z'omwezi ttaano omwezi ogw'omukaaga omwaka guno nga Nakalembe yategeeza nti kituufu embaata yazitunda afune ssente ezimutwala ewaabwe akakkanya ebirowoozo oluvannyuma lw'abba okuleeta omukazi owookubiri mu maka gaabwe ate ssente endala n'azinywamu omwenge okwewummuza ebirowoozo. Wabbye akabaata? Akabaawo oba watoddeko butoozi? Babba wange. Watoddeko butoozi? Lwaki akuyita nti oli mubbi? Aboobuyinza bagenze maka ga besanya ennamaga bibbi mu Kayunga Town Council ne bamusangayo era ne bamukwata. Muhammad Sebuliba owa poliisi n'omuntu wa bulijjo ne Collins Kafeera akola ku ttembe ly'obuntu n'ensonga z'abafo bamutute ne bamuggulako omusango ogw'okutyoboola ekitiibwa ky'omukyala n'ogw'obutabanguko mu maka. Besanya alaajanye n'asaba bamusonyiwe kubanga obusungu bwe bwamukubya mukazi we gw'agamba nti yali amwetamiddwa olw'okwetoolatoola ng'alina ne fayiro z'obubbi nnyingi ku poliisi e Kayunga. Nesaba bansonyiwe kubanga ebibaawo natubanyiwa bulijjo naawe nkisobusanyiza okukwata n'okola ky'otandikoze naye oluvannyuma ne wejjusa oluvannyuma ng'okikoze. Kafeera akubidde mwannyinaabwe nga ye Ronald Malesimo n'ategeeza nti mukoddomi waabwe singa yawulira nti anyiize nnyo yandibayise ne basasula embaata mu kifo ky'okuweebuula munnaabwe. Mala agamba nti okuva bino lwe byabaawo mwannyinaabwe era nga yesinga w'abaana yekka gwe baasigaza tebamulabangako nga ne mukyalo taliiyo. Wabula besanya agamba nti newankubadde bamaze emyaka mingi mu bufumbo ne Nakalembe emyaka abaleena gy'atudde mu ddya n'anywera ng'emirala agimaze asuulumba. Ate nze manyi gyali wano yali yavaawo dda yali takyali mu maka gange niye kuva eri najja nkyokooza ati embaata ziizo weziri ate weziri ate weziri ate zaali zeezo zaali si zeezo ye atoolako bunaku atoolako bunalwanyaku bbiri n'atoolako. Besanya oluvannyuma bamuyimbudde kakalo ne bamulagira anoonye Nakalembe bajje bombi babasomesa engeri amaka gye gatambula. Oyige nti bakuba mukazi GBV gender based violence oba obutabanguko maka businziira kumwe abantu nti amaka tebagahandulinga bwe batyo. Tosobola kukwata mukyala n'omukuba omiggo ng'ogenda olaga ekkubo lyonna olw'okubanga yatutte embaata. Era ekyo ne twagala nnyo okusomesa. Sawulo w'okulira yakusakidde ekkulire lino.